Abalombe abasimu omusenyu mu kirombe ekyekitagabana ekatwe bugenge mu Gombola y'e Matete mu disitulikiti y'e Sembabule Bagudde mu Entisa bwe bagudde ku Kumagumba ez'omuntu yaziikibwa we babadde basima. Omusasi waffe Jimmy Sekabiito katuwe bisingawo. Ababadde basima omusenyu nga bano bakulembeddwa mu nnannyini kirombe kino Bonne Bwanika babadde basima bwe batikka ku motoka tipa bagenze okulaba akawanga n'amagumba ag'ebigere awamu n'ebitundu ebirala nga bitemeddwa ne bikasukibwa ku musenyu ogubadde gutikkibwa ku motoka. Bwanika Bonne ategeeza nti bagenze okwerula omusenyu ng'omuntu mulamba basima ekinnya n'aziikibwamu wabula ekibeewunyisiza y'engeri y'amagumba bwe gabadde galabika naddala emikono n'amagulu ng'alinga gwe bayokya oba okya oba okukalirira. Abalombe bano bagambye nti tebayinza kumanya oba ono musajja oba mukazi awamu n'ebbanga ly'amaze ng'aziikiddwa. Bwanika ne banne tebatawaanye kutegeeza poliisi ku byonna wabula kye bakoze kwe kugula embuga eziwera ddala mukaaga ne bakuŋŋaanya n'enkota z'amatooke n'abantu ne basima entaana endala olwo amagumba gonna ne bagakuŋŋaanya n'omusenyu ogubadde ku motoka ne baguyiwa ne bagajjamu olwo ne bamuziika buto. Nze Jimmy Sekabiito kula CBS wano e Matete. Gavumenti okuyita ministry ekikula ky'abantu eteekateeka okuddamu okukola ennongoosereza mu tteeka erirambika ekittavu ky'abakozi eky'NSSF eribadde lyakakolebwamu ennongoosereza juzi. Gavumenti egamba nti obukakulizo bwateekebwa mu tteeka eryo nga liyisibwa bukyakugira abantu bangi okufuna ekitundu ku nsimbi zaabwe zebaatereka mu kittavu eky'NSSF okweteekerateekera obukadde bwabwe. Olwaleero Uganda yegasse ku nsi yonna okuzaana okwefumitiriza ku lunaku lw'abakozi n'ebibasoomooza ku mirimu ng'emikolo emikulu giri ku kisawo kya meefuga ekololo mu Kampala. Olunaku luno lutuukidde mu kiseera ng'abakozi bangi ennaku gye balina eyo za lumonde abakozi abakunukkiriza mu bukadde obusatu baayimirizibwa ku mirimu gyabwe olwa COVID-19 okusinziira ku minisitule ekikula ky'abantu. Business nyingi zagalawo olw'ebyenfuna by'eggwanga ebyafaafaagana nga n'ezaasigalawo zaasala ku bakozi ebitundu 5.7 ku buli 10 okusobola okusigala nga zikyatambula. Embeera eno yawaliriza gavumenti okuyisa ennongoosereza mu tteeka ly'NSSF abantu abaterese mu kittavu okumala emyaka 10 nga bawezezza emyaka 4-5 egy'obukulu bakkirizibwa okufunayo waakiri ebitundu 2 ku buli 10 ku nsimbi zaabwe zibaterese mu kittavu ekyo zibayamba okudda engulu. Ate abantu baliko obulemu nga batuukiriza obukakulizo obwo kyasalibwawo nti baakuweebwanga ebitundu 5 ku buli 10 ku nsimbi zaabwe. Wabula gavumenti ya kuno ekizudde nti abantu bangi abeetaaga ensimbi zaabwe wabula nga tebannaweza myaka 10 gye baterese mu kittavu ekyo era nga waliwo n'ababadde batandise okujingajinga emyaka batere baweebwa ensimbi ezo. Akulira ekitavu ky'NSSF Richard Byarugaba agambye nti minisitule ekikula ky'abantu yabategeezezza nti erina obumu ku buwaayiro obuli mu tteeka eryo bweyagala bukyusibwe mu bwangu kyokka nti bo tebakirinaako buzibu. Naye nga mmanyi nti gavumenti kuyita mu minisitule eya Labour, Gender and Social Development balina obukwakulizo bwe baagala okukyusaamu mu tteeka likkiriza abantu abagulawo akawunti zaabwe okumala emyaka 10 n'okusinga ne atenga tebamukondeze contributions za 12 ekyo bijja kuddayo mu parliament parliamenti esalewo. Naye kaakati nga bwe tuli etteeka lyo ligamba nti oteekwa okubanga wakola contributions okumala emyaka 10 oba contributions eziwera 12 okubanga okwalifyinga n'emyaka 4-5 okwalifyinga okujja 20%. Byarugaba era ategeezezza nti ensimbi esukka mu 3,000 NSSF ziyakawa abantu abatuukiriza ebisaanyizo era ng'abaakafuna ensimbi zino kati baweza 1,180,000. Abaaka applying bali 1,098,804 mu bana nga be twakasasulako 1,108,165 the ssente ze twakabasasula ziri mu obuwumbi 300,706 nga eyo percentage eri 90% ku bantu be twakasasulako. Tukyalinayo abantu nga 10,277 be tukyakolako. Average y'abantu kati aba applyinga Bagudde wansi etuuse kumpi mu lunaku tufuna abantu 10,015.
Richard Byarugaba n'omumyuka we Patrick Ayota bebamu ku bantu 50 abagenda okufuna emidaali egy'abakozi gavumenti begenda okusiima olwaleero olw'emirimu egy'enkizo gye bakoledde eggwanga lino, ng'abalala kuliko minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Aceng Ocherro eyakulemberamu olutalo olw'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19, ate nga mbalala mulimu abasirikale ba poliisi, abajaasi ba UPDF n'abantu ba bulijjo. Ekitundu kya Buganda kikyeriisa nkuuli mu kulima emmwanyi mu bungi n'okuvaamu emmwanyi nnyingi ezitundibwa akatale k'ensi yonna. Kino kye kiri mu bibalo ebivannyuma ebifulumiziddwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'emmwanyi mu ggwanga ekya Uganda Covid Development Authority. Okusinziira ku bibalo bino, Buganda mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 yavaamu ensawo z'emmwanyi obukadde 283 n'ekifuula ekitundu kya Buganda ekisinga okuvaamu emmwanyi nnyingi omwaka ogwo. Buganda n'emyaka egize gidiringana yebadde erebya ebitundu ebirala byonna okuvaamu emmwanyi nnyingi ezitundibwa ku katale k'ensi yonna. Buganda eddirirwa ekitundu eky'obugwanjuba bwa Uganda n'emmwanyi ensawo akakadde kamu 99% olw'ekitundu eky'obuvanjuba bwa Uganda ne kiddirira nga kyavaamu emmwanyi akakadde kamu ensawo z'emmwanyi akakadde kamu 80%. Ebitundu eby'obukiikaddyo bw'obugwanjuba obwa Uganda byo byavaamu emmwanyi ensawo akakadde kamu 500,000. Ate obukiikakkono bwa Uganda, ekitongole kya Uganda Covid Monitoring Authority kigamba nti byavaamu emmwanyi ensawo 45,000, ate ng'ebbendobendo lye Kalamoja UCDA gamba nti ekyakyetegereza. Ekitongole kino kigamba nti obungi bw'emmwanyi Uganda zeekungula n'ezeetunda akatale k'ensi yonna zeeyongeredde ddala n'ebitundu 7/10 wakati w'omwaka 2015 n'omwaka 2021. Ekitongole kino kigamba nti emmwanyi zeeyongedde okuva ku nsawo obukadde 45,000 mu mwaka gw'ebyensimbi, zeeyongera mu mwaka gw'ebyensimbi 2015-2016 okutuuka ku nsawo obukadde 810 mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Ebibalo bino bijjidde mu kiseera ng'abalimi emmwanyi bangi bakyekokkola kampuni ya Uganda Vinci Coffee Company eya Munnansi wa Italy abatapusiba amateeka n'abalimi emmwanyi bangi gye bagamba nti egenda kuttata n'ekirime eky'emmwanyi n'okwongera okwetamya bannansi okulima emmwanyi. Endagaano eno ebadde yeetegerezebwa akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyobusuubuzi era kasuubirwa okwanjula alipoota yaako eri Paalamenti ssabbiiti ejja, nga CBS FM yalobye amawulire mu kakiiko ako nga galaga nti akakiiko kalagidde endagaano eno esazibwemu bukolokolo. Mu mbeera y'emu waliwo n'okusomooza ku mbalirira ekitongole ekya Uganda Covid Development Authority okusalibwako nga si kya kusobola kugula ndokwa za mwanyi omwaka ogujja 2022-2023 ez'okugabira abalimi. Mu mbeera y'emu n'ekitongole kino kyawandukula Uganda mu mukago gw'ensi yonna ogw'emmwanyi ogwa International Coffee Organization ICO. Wabula wadde nga byonna biri bityo, obwakabaka bwa Buganda buzze bukubiriza abantu ba Kabaka okwongera okulima emmwanyi era Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga azaakyogera lunye nti abalimi emmwanyi tebalina kugwamu maanyi kubanga emmwanyi ejja kusigaza akatale kaayo. Tuli abalamu ekitongole ekikola eby'emmwanyi Uganda Coffee Development Authority nga tekyebuuzza ku muntu yenna kyalangirira nti tuvudde mu kitongole ekirungamya abatunda emmwanyi ICO. Buli alina akakwate ku mmwanyi kinakiwakanya. Tubadde tukyali mu bya ICO ate ne zireete kampuni bagiyita nti Vinci Coffee Company Limited yaweereddwa endagaano okugula n'okutunda emmwanyi kumpi yokka nga yerekeddwa mu kisaawe. Abakungu mu gavumenti abassezaako omukono tebeebuuza ku muntu yenna alina akakwate ku mmwanyi. Ate bwe bavaayo okunnyonnyola eby'endagaano ya Vinci ne gavumenti nga bagamba nti teriimu kabi, ne bannaye naffe tumanyi Olungereza, twayiga n'okusoma a ennene ne a entono, tumanyi n'okutaputa endagaano ne bagaba amateeka nago tugataputa nno. Kirabikanga waliwo abaagala okulemesa bannayuganda okulima, okusuubula n'okutunda emmwanyi ebweru. Awo nno tusaba gavumenti yeebuuze ku bali ku mulimu gw'emmwanyi nga tebannabaako mateeka oba bukwakkulizo oba ndagaano ze bayingiramu. Obwakabaka bwa Buganda nabwo nno bulina omukono munene mu mmwanyi, lwaki tebatwebuuzaako? Oboolyawo obwakabaka bwe buyambye okusitula obungi bw'emmwanyi, lwaki tebatwebuuzaako? Abali mu ministry eri ebyensimbi be bamanyi eby'emmwanyi okutusinga, naye temugwamu ssuubi. Tukubiriza bannayuganda okuyiga okunywa kaawa. Bwe tunaayiga okunywa kaawa, bano abaagala okutulemesa okuzitunda ebweru tunaaba tubatebuse.
katumula batulima nyama toke tugafuna munyo tubakubiriza mulime naye tugeerira singatwa ayituga tunda ebweru singatwa zabata andisovu kwa kulizo anaga tunda yegundi ataga tunda yegundi bota asali lebitoke nga ankusiba gali musente nkumu ne mwanyi tuigo kunywa kahawa manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio helio obwe bange dembelio akutusipa kunena habo mouthwash okukuma kamwa kunga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo okulwala okunyenyera nokuvamu side side nana tumukomeza omuchupe mpya enyigidwa mu ekigambo nana wansi ne mumbirizi kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa National Drug Authority sakosa hara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu ngabali ne sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende omukozi sakimukakatako okujjanje banokulirira omukozi afunidde obuzibu ku mulimu gwe nga munnamateeka Joseph Ndawula bwannyonnyola ekiseera ekitwalibwa nti omukozi ali ku mulimu kyekyo ekiseera nga yakasimbula ewakaawe nga agenda ku mulimu mpaka nga avudde ku mulimo nga atuuse waka ne bwobeera wakave waka ng'ogenda ku mulimo n'ofunira obuzibu mu kkubo kitwalibwa nti obadde ku mulimo wabula olina okubeera ng'engeri gy'obaddemu mu kiseera ekyo ekakasa bukakasa nti obadde ogenda ku mulimo singa kisangibwa nti obadde ekkubo ly'okutte siri ekyo mu ngeri eya bulijjo erikutwala ku mulimo oyinza obutaliirirwa oba kusasulirwa olw'obwo obuvune oba bukutuuseeko wabula singa osangibwa nga embeera gy'obaddemu ebadde eraga bulazi nti ogenda ku mulimu oba nti obadde ova ku mulimu ekyo omukozesa asaanye okujjanjaba wamu n'okuliyirira olutalo lw'okuwangula liigi yabinywera eya volleyball eya National Men's Volleyball League lweyongeddemu ebbuku mu wakati wa club ya Nemo Stars ne Orange Black Blockbuster abalwanira ekikopo kya sizoni eno. Ttiimu zombiriri ziddamu okukwatagana leero era omuwanguzi wa leero agenda kulangirirwa butereevu ku bwannantameggwa bwa liigi eno. Ttiimu zombiriri zaakawangula oluzannya lumulumu ku nzannya ez'emirundi esatu nga Nemo Stars yawangula oluzannya olwasooka ku bugoba busatu ku bubiri ate Orange Blockbuster yawangudde olunakuleggulo bugoba busatu ku kamu nga anaawangula oluzannya olwokusatu olwaleero yagenda okuwangula liigi. Omuzannyo guno ogugenda kuzannyibwa ku ssomero lya Old Kampala Secondary School era Nemo Stars enoonya okuwangula ekikopo ekyokuno eky'omuddiriŋŋanwa ate nga Orange Blockbuster yatuuse ku luzannya olw'akamalirizo omulundi gwayo ogusoose. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Gavumenti okuyita ministry ekikula ky'abantu eteekateeka okuddamu okukola ennongoosereza mu tteeka erirambika ekittavu ky'abakozi ekye Nssf eribadde lyakakolebwamu ennongoosereza wano jjuuzi. Ekitundu kya Buganda kikyeriisa nkuuli mu kulima emmwanyi mu bungi n'okuvaamu emmwanyi ennyingi ezitundibwa ku katale k'ensi yonna. Bannaffe ag'essaawa eno bwegatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.